tunatera okumaliriza njagala obeeko obugambo nga bubiri busatu oba kiki kye tuleseeyo kye tuyinza okubuulira abalabi baffe banene tunatera okumaliriza kati nga tunatera okumaliriza abantu balina okutegeera nti akolo kamere kawadde okalaba singa owulira abadde boogera ku mikutu badde bakulaga nti akalu kano tekabadde kalu ka bulijjo yabadde nga referendum ku Trump. It wasn't more about nti ne Joe Biden ono mulungi Joe Biden ono abisobola yabadde referendum ku Trump. Era bwe baali balonda Joe Biden aba DP baleta candidate gwe bayita bamuleetera ku kye bayita electability. Asobola okukkirizibwa Abamerika ne bagamba nti musajja oyo asaanidde si ku nsonga zayimiriddeko kubanga nina be nasanze bakwano bange mbwa mwalonze awagire ab'obufumbo bw'ebikukujja abali b'ebisiyaga si ezibadde issues kano kalulu kabadde Trump agende maaso oba nedda oba president bwe tuyina nga bwe bufaanana busigale nga bwe buli oba nedda kutegeera ensonga ze balondeddeko okusinga wadde wabeerayo ensonga eki endala kubanga Amerika bulijjo babeera balonda balina ensonga ze bakubako akalulu. 1 bakuba akalulu ku kye bayita climate change embeera y'obudde bagitwala nti nkulu olwaleero bakubuulira nti California omuliro gwaka ne gocha ebifo n'ebifo ne Australia gundi serebe gyali Australia omuliro gwaka gusobola okwokya ekifo ekibira nga kiva wano paka kiva wano n'okwata Mawokota n'okwata Buddu n'okwata Kochi ng'ebibira byakabwasi abantu ne babagamba tetulina kyabakolera muvuge muveeyo ebibuga ebisangibwa mu makati awo kubanga omuliro gugenda kukwatawo ne muvuge moka ne mugenda ennyonyi ne zijja ziyiwa ku mazzi ne zigezaako ne ziremwa nga bagamba ebyo byonna biva ku mbeera yankyukakyuka y'obudde bagamba so bagitwala nga kintu kikulu nnyo bagamba ensozi olw'okuba ebbugumu lyeyongedde ensozi ezaliko muzira asaanuuse muzira ono bw'asaanuuka amazzi mu nnyanja geeyongera bwe geeyongera kwe kufuna amataba olwo bagamba ne Lake Victoria amazzi gayo galinnya galiki gali waggulu kyova no baata ojukire baata neba kitebereza abantu imbwalwa gye bali mu kuzimba ddamu basaidiza wa nena nti ne olusi n'enkuba olusi bweyitirira ate obungi n'esukkawo ebyo byonna ne mugasiba bwe baagata gigatta n'oli omukyala n'omwana oba obajjukira so nno bbaawo omukyala oyo nanyini wa International University of East Africa kakati ebyo byonna bikola embeera y'enkyukakyuka y'eki y'obudde bagitwala nti nkulu balonda kuze bayita international trade agreements otegeera nti bayina endagano ze baakola mu nsi ez'obusuubuzi oyina ziteekamu ekitiibwa waliwo tuvudde climate change America yayingira yakulemberamu gye bayita Paris climate change agreement Trump yagijjayo olunaku lwe baatandise okukuba akalulu lwe lunaku America lwe yavudde mbutongole Trump yali yasayininga dda naye mbutongole okuvaayo batandise olunaku lwe bakubye ki era Biden yatwitinze n'alaga nti Trump yatujjayo ne mu nnaku 7 nga nkutta obuyinza ngenda kuzzaayo America mu ndagaano eyo kitegeeza nti asikowalinga mu mawanga agali mu ndagaano eyo ensi eri emu yokka njerabidde etali mu ndagaano eyo yali yagaana okuteekako omukono gamba kikulaga omuntu n'ogamba n'omuntu wa kikaaki eggwanga lya America n'olw'okuba bino byonna byakolebwa Obama ye byonna yagala bikola ki kubijjawo Obama yakulemberamu ensi amawanga gonna omuli China gonna ne gateekako omukono okendeeza ku mmotoka ekika kye tukozesa mu myaka 4-5 emmotoka zigenda kuba tezikyakozesa mafuta kuba bakitwala n'emmotoka zikozesa amafuta zoonoone embeera y'obutonde kutegeera kati endagaano ez'obusuubuzi America emanyi okulekera n'egamba amawanga bwe gati nga bwe yagamba nti agowa nti Uganda amawanga ga Africa tubawadde omukisa okuleeta ebintu bwe biti
nga tebiriko musolo tetuina misoso jamanji taddeko Trump tayagala kuwulira okimanyi nti no Trump amazeeko ekisanja kyayinza okuba nga amazeeko ekisanja kye ekisooka nga talinye mu Africa atazeeko mu ggwanga lya Africa okujja those are gestures n'ogendako n'ogamba nti n'Abafirika ne bakufiiringa kutegeera balonda ensonga y'ebyokulwanyisa nuclear arms proliferation treaties nti waliwo endagaano ze baateekako emikono Kennedy yakyogera nti lwaki tukuŋŋaanya ne tukola ebyokulwanyisa ng'ensonga etukozesa ebyokulwanyisa eri emu yokka nti tetulibikozesa because ekikuŋŋaanyisa ebyokulwanyisa ebyo oyagala okukanga oli akutya nnyo nti tali kuggulako lutalo n'olwekyo bwali tali kuggulako lutalo ebyokulwanyisa bino byokuŋŋaanyiza tolibikola ki tolibikozesa that's what they meant ne bakola endagaano nti nuclear nti ebyokulwanyisa bya nuclear tulikolanga muzinga gwa nuclear nga gusooka kutambula mailo mutwalo nga tegunnagwa oshegeera Trump endagaano kati yabajja mu ndagaano eyo nekitegeeza nti osobola okukola omuzinga ng'osobola okugukola nga gukuba neibawo waawali bwe yabajja mu ndagaano eyo kyekyategeeza ne Russia nga Russia yayagala dda okukola obuzingazinga obwo bumpi obusobola okubaawo banneibaawo Trump yabajjayo owuli engeri gy'atataganyiza ensi ne bakola endagaano balina endagaano kati nga kusima amafuta oshegeera nti tulekerawo okusima amafuta okya nti no America yemu ku mawanga agalina reserves ezikyasinza amaanyi mu nsi yonna ez'amafuta naye beewaabwe tokera n'osima busimi era olunaku olumu waliwo abeekalakasi bagenda kulala Obama nga bagamba drill the oil nabagamba can I drill your heads mwagala zino bino ebyuma bino ebisima amafuta mbiteeke mu mitwe gyammwe kwabo nga bagamba tulina amafuta lwaki tetugakola ki lwaki tugasima ne ba Hillary ekyokulabirako bakatuma Hillary abalimbi obulambuzi kankubuulire amafuta is a depletive resource olweyo yensonga lwaki olaba Dubai eri bintu by'obulambuzi amafuta ogasima ne gakola ki negaggwaawo olwayo tuli mu kusima amafuta mu Semuliki eri oludda lw'Ebunyoro tuli mu National Park amafuta ago gasobola n'okuyika mu Lake Albert oshegeera ogenda gasima okumala emyaka 3-4 naye ebisolo n'obutonde bw'ensi ebyobulambuzi byogenda okutataagana tebigenda kuddawo kyokka nga ebyobulambuzi is a sustainable resource forever and ever ogenda bifunamu ssente wabbi ebisolo bigenda kusigala nga bizaala emiti gigenda kusigala nga gikola kyokka gwoye oil aspirinze ayonoonye kyamuzinga tumaliriza oshegeera n'olwekyo ndoza tujja kujja tukole program namba Abamerika ebintu bye bakubako obululu kubanga ffe abantu bano bamanyi ebyo nabasanze embo bisiyaga kujja mu mbuto there are very many things nakunyumiza luli ebintu ebiri cross cutting nasanze abantu abadde basalawo nti oli mu Katuliki nnyo oli musiraamu nnyo oli mu Protestant nnyo okay Trump yayimiridde kubalwanyisa obufumbo bw'abebisiyaga oba ab'ekikula ekimu yalwanyisa abajjamu embuto naye Trump kyekifaananyi ky'omuntu g'oyinza okwenyumirizaamu w'eddiini ng'agenda azaalawa n'agamba abo abaddugavu ojjukira ennya lye yatuyita mu wanga ga Africa yatuyita kanyakatooyi by the way oyogedde ku Trump nyina ka video ke nalabye kali ku social media oba sema producer afa akalabyeko Trump yagambidde mbo you know Biden was just kissing Obama's ass ogamba mukulembeze kikaaki ate yali mu campaign zino era waliwo gwe balazaawo kankyogere kubanga zino katuni sikiwa nti aziinako ebizibu balaze spy yakubye katuni jime spy sento yakubye katuni wagirabye nga bali mukubagana simu nga akubye simu nga nkuwereze kuwange wano kigundu abalancing eminzaani mukuwereze oyo talemwa Yozefu nga tusiibula oyo talemwa Trump n'agamba wano embeegombera mu abali omu kanyakato wano embeegombera wano enkola yammwe y'ebintu it's a shit hole oshegeera kati kugamba
Trump eggwanga abadde yali wunzika era ensi ebadde erinze ng'egamba America singa efuna emyaka emirala n'ejja Trump aligenda okuvaako ng'ekyafaanana nga America naye aga amawanga ky'oba ogatenderezaako baakola systems baakola ebitongole nawadde mpulira omubaka w'ekibuga ky'e Masikampo ge bambuzza ku Trump n'agamba aga amawanga gali mu self drive ne bwe mujja ne bafuna omukulembeze ng'afaanana atya waliwo ebintu ebimu nga biri mu self drive abeera ne waakola ki ne waakoma nenze nagambye abantu oyo Trump n'akwata ku ggwanga lya Africa asobola oddikuba ekigo oshegeera kuba Trump najja olaba tolaba nno wano Uganda mukaaba bawakuba emiggo bwa dictator bino byetukola bino MRU TV ate atoloza oyinza n'okuddamu mwogerako naye olw'okuba abadde mu mawanga nga munnamawulire asobola okukalira ojjukira nno yagezaako okugoba munnamawulire omu mu White House bamugamba pulize obuyinza tobuyina era kampani yo negamba oyo yajja ng'okureportinga era ekyo etteeka ne liragira nti talina buyinza ekinene nnyo asobola kugaana kumubuuza kibuuzo naye nga tosobola mugaana kujja mu press conference era nawe yabeeranga bamuze ebibuuzo agamba no otegeera eyo y'America naye nga abalabi baffe kyembaddamu tubaleetera ensonga zino tugeraageranye n'amawanga gaffe tinaffe amawanga gaffe bwe galituuka ku mutendero ogwo otegeera era waliwo akavuka bakayita Dickens okera ne stroke kabuuza kalina ebintu kawagezi nnyo ka Biden ate wano kawagezi nnyo ka mukulembeze wa ggwanga kalina ebintu by'okwogera oluusi ebinyiza ne kataddewo ekintu ekyandese nga ndowooza kagambye nti twali tukubye ekifaananyi nga Uganda tugenze mu kalulu nga tuli mu bunkenke nga buno nga tetumanya ani awangudde Uganda bwebeera efaanana otegeera era nze nagambye it is healthy ne tubeerako nga tetumanyi nga tulinza kulaba ani agenda okulangirirwa otegeera eyo embeera bwe tuli gigendamu tujja kutandika okudduka ku speed eyo enkulaakulana eyannamaddala buli omu ng'alina omukisa olwaleero president wa America bw'akaaba olwo president yakaaba nti bamubba akalulu can you imagine president nga yakaaba nti bali mumubba akalulu nga era oli abagamba nti nga tannaweereza magye nga tannaweereza poliisi eryo ly'eggwanga engeri gye baalikola ki gye baalizimba sibula abalabi baffe tubebaza okubeera nti nno mutugoberera ku Press Times MRU TV beerako tubakakasa eno embeera bweti eno emboozi bweti tewali agitusinza ekyo kyo nkyekakasa wane Uganda wano ne bwebeera TV ki nezo ez'amaanyi ennene tewali alina mboozi ng'eno ayinza gikuwa fe abasinga ate mpozi era kirungi nzijukidde kyannaku omuntu yekka abadde asobola okuvuganya naffe kyannaku nti yavudde mu bulamu bw'ensi eno ye Sheikh Anas Kalisa abalala eno emboozi ey'oku TV ku nsonga ez'ensi yonna tewali agitusinga nze Lukyams Joseph ne Peter Kanaakulya Omulangira tubaagaliza ebiseera ebirungi tujja kukomawo tukubuulire gye kaneewunzikira kuba tebannakalangirira Ssaabasajja Kabaka wangaale omulabi waffe omulungi owa Press Times ne MRU TV tetugenda kusooka wano eno yeeyo ebadde the world scope we tukuleetera ebintu ebyenjawulo bingi nnyo tubisazeeko obusazi neggwe njala weekumire ku mukutu like nga subscribe nga genda ku Facebook yaffe genda ku YouTube zaffe otuwa akagalaako otwelike tuyanze nnyo tuyanze tugenda kusooka waawo mbeere bulungi mutulinde olundi